Kibuli SS-Eggulo yeyongedde okwefuga empaka z'amasomero eza siniya eza Copa Coca-Cola Schools Championship ezaakomekerezeddwa eggulo mu disitulikiti y'e Soroti. Kibuli yakubye St. Mary's Kitende ku penalty 4-3 oluvannyuma lw'okulemagana. Goolo yabaddemu kwe mu ddakiika 9. St. Mary's Kitende yalemeddwa okwenkanya likodi ya Kibuli nga basigadde ku bikopo 8 ate yo Kibuli kati yaweza ebikopo 10 bye yakawangula era nga bebakyasinze okukiwangula emirundi emingi. Oluvannyuma lwa final ng'ewedde omutendesi Matthew Le ng'ono yabadde akulira okulondoola ebitone by'abaana mu mpaka zino yayanjulidde abatendesi olukalala lw'abazannyi 8 abasukumye ku bannaabwe. Ono era awabudde abakulira klabu za Super mu ggwanga okwongera okuwa abaana abato bano omukisa. Naye buvunaanyizibwa bwa kirabu okunoonya abasambi bano abato okubatwala mu makirabu zigaabwe then tubajjeeyo tubazimbe tubateeke ku mutendera omulala. Bachampion aba Kibuli SS baniziddwa mizira nga bano baniziddwa omukulu w'essomero Haji Ali Mugaga akawungizi ka leero. Kapiteni wa Kibuli Alan Okero akwasizza Haji Mugaga ekikopo kye bawangudde. Kati Kibuli, St. Mary's Kitende ne Masaka SS bagenda okukiikirira Uganda mpaka za East Africa ez'amasomero nga zeza kubeera Eldoret ekya Kenya mu Agasti w'omwaka guno.